guri bangambi Basajja Mivule atacha asabirwa bakubira mukachita ku mero kandi bane najukiranga nenseka because it is interesting kakati eno government yekola chi dwachi ejukira nenseka nga bakubidate nyina wayo ku mere because whenever this enkola yali ya moye Kenya olokuba Kenya elimu Uganda 5 yagenda nga nakuganda you understand irregularly in Kisumu you drive to Kisumu nagandi wagenda ne Mombasa nduri wagenda yo na nyonyinge nyinyizo naba kugana juhuru drive yo wakati Mombasa court ngabakwante yagenda ne igindi mubanoza neyo so yabalotating sanga bwato because Kenya is a big country kakati today be, are you helping this man wali wo mulamuzi na agenda convicting Bobi Wine do you think Baja kutia. Ngaba weleza bubaka ntio, ndapita angadala. Echipije cha dipi cha dusa nga niya chidusa. Bamafi yapo nina. Bona bali wa Bobi Wine. Why? Ntibala banga ntio, ndapita angadala. Kristo nzijukira angangu utuzi. Muzi yu maruwa labi. Omupolisi mwa maruwa ya ganti mundu sizezo. Yegana, why? Yatikira ntibobu jasi kato mweli hostile. Kati aniaba labi no. Nida aniaba labi ya government bino. Aniabi bala. Nti uno sera nyanzi avuddeyo mukoti olunaku lwagenda okumala ka ekibonerezo omulamuzi nawo wamukamutulo namuga nti oli innocent Museveni avumwa enkyana ate n'okwata bana abayimbi babizonto kati nogundi yeyafunyemu samwogerera wano nembaga nti bannange Basajja Mivule abo bano avuma Museveni amufumira kituufu ti Basajja Mivule avume kubanga Basajja bamuyitiriddeko mumujje ku mulimo gwe mumulaze mumujje ku NBS sente kundi bale kwa lane buwani kayiko minyigiriza kakati bange mbu ya muyise enyumba alimu ya bilioni ne habe igendeleze abazajja abo bola babo kasoka ba president inti njakale nyumba baina agafere agafere agajene kakugamba batu kambi ya gala kunyumba ugenda gula ya fake kajimala mwumiyeze satu hey guri bangambi Basajja Mivule hata cha asabirwa yes, that, I'm happy Museveni ya muwe ni wabaya muwa denti hapa vumi kati ateche bati ya bagamba kati agenda kufuma people power ee, luwachi mba demu wakala ngafuma Museveni ya kati katuakita umano umulalu wabaya ngafuka tuakita mkitege hili ahizo jole keze nyumba na malalo kachitawe kakati huyo kati tuakita ajufuka jole keze malalo kachitawe meruachi musanyuka ngafuma Museveni chovela wanze chobi nkwa atiramu nze manyinti abantu bana abasinga obwingi bonna Museveni tiba sikwe bawalana ndo nakulumu Bobi Wine ikati yagenze waka kungulu unakulumu kakungulu yali mukwano gwange yes yali mukwano gwange nnyo muto ampita netunyumya ntukola ki aba ngira abantu bonna abagobawo kakati agenda dire nkufira ajiteka ko besije ebutambala mwa yinga we ngate chi wakoze cha busungu nambulira president yo police yakawe mperi kutakali akakungu lizi yaliyeweddeko government ivaliwa mwede bilioni yemu bamusasule sentez kati bano waliwa abagula amabanja ako promises za president bo bazigireyo naye tebatalizani abba no muntu mukuru bamubba kakati kakungu yaina Musajja nga mumuita lukwago yisa lukwago ayi muntu we alinga personal assistant. Na agenda. President ya mwede barua kwa yetuka mtuwezale. Abo mtuwezale neba mugamba. Mbihuli lanze no mbihuli ababi ogera abantu. Ntisoi wa wande kakulupa pulo lwa bulu. Aba kuwadi. Sima yu lwa hira abata kuwadi. Kaneba gamba kakuluku wago. Tionu ya mulimbi ya tamuwadi. Kakungulu kwe kunyega. Musajja omukulu nange badnimba. Echi. Neyenze na mkwele ichintu chini kiterera. Abo mutweza libibali baga lumu basende. President Museveni yeta inza kulimba kakungulu. Era Museveni wa mutegera mkuzika kakungulu. Chigure yogera webi bintu bingi ngavuma. Ata abu mayanji umugenze na avuma chigundu. Kubanga president ya gamba. Tumula vanga umukulembeze ye na. Nga yagala kutabula mutabula mua abantu be. Aba banka rapati. Abu mayanji na achi chosambu guba muulenge. Kubanga wali utalu amanyi. Aniana asabira nti kakungulu ya lama kakoza. President naga bubiwa mwibyo nze sija kuja. Bali za neutral person vani ya kulira ugira, ukuzika. Kakati, gundi yonu,
yagenze yo ne ne yizo kusanga nga ngabachala bwemuloma bwemunoba nje ofuna attention ku musajja ne police wa Uganda bwali ti many people abavuma mu 7 either centers abwe baziba obabe yawa okola instructions tebakola ki tuba mafia bakuzanya tiba mafia bama lokuba togende mafia ekole mirundi ebiri chovula nalinjo bako mu muteke kinuma satta kono ne neshimenti ya nalimpo mukisa nimbalaga zako be oba nimbala bakunga bo chebipira wanu mukampala kubanga mafia obujozi bwayo ndi bwemale kujoga atero wozo kukozesa ma ntinje kwa kubyenti ndi mulalu atatu mukunde ya mugambo uyu mukama wamwe mbo atampa omulimu mu new vision kwa milioni ya 5 nemaloku enyundu yange nengi shekinga bulungi nalinja galayo kere amu introducing bebali julili de bugolobi yali tava yali bali julili de bugolobi ba umutoka ali muyingide mu lubuto kero mu munana nengi bonko bing umutu guyingire why kubanga after humiliating somebody, why do you believe that you can humiliate somebody and then work for you? That can be only a woman if you are love. Kati abantu bano bayina obujozi obwe bajogamu abantu. Two, Boba was anti any time Rugandi did before them. Bagabachi, what do they give? Abantu bano nobody yakoze nabo. Kati namuganza muze mu mulaba ko mawulire. Namuganza mawulire talimu. Oba yagudde oba yakoze eki kati yekyawedde weewunye empapula za mawulire kati namuganza abanoonya tabalaba kuba byonna bibadde atifiso mboka kati kyagudde kyawedde nankabirwa agenze kukongola kyuleeti nga gundi kadaga yawandiiseeko nga agamba ono mwali mukoledde pate ku bantu be beyafunye namuganza mwali mwadde ne sente to go back agende yebaze kalangwa yangambye nti bananga okubba kuli mu nsi naye banzibye kiwanda yanzibye era ngenda kuwa ngenda kuwaba kiwanda tabba ne babba kagati namuganza agamba nti swaki jayo nayo na eyamba ye yabala disibo na ebadde ya kukadaga era namukonya yangambye nti omuntu ogu mu ba minister bonna ono wo mu Kampala yeyamuye nti nenankabirwa yali spoiler ndoza yazikuba nakabirwa yinza okubanga zebamuwa yazikuba kuba yangambi nti okujjako okwewandiisa n'okuweereza bu message I've never seen nankabirwa namuganza told me nanga byogera bituufu kakati namuganza agamba mama niya nti kadaka structure yamukubye kadaka naye awanda muliro kati ani yabakubye mafia yekukumye yo mafia angaza anti gundi rupia banda yene mu campaign ezabuli gene ateka yo neno na ateka yo ena ateka yo neno eje nkola ya rupia banda yo naye abadde yo eje nkola ya rupia banda eje strategy kakati nze mbabuza ne mbagamba ekisoka uyo omulenzi bwolumu manye nsubi ajja kuluma olukawo bajjo boom mutwo ogwa jagulira nze since I'm telling him kubanga bw'omugamba ebyobulungi fenafe why have I survived? I've survived because I don't fight unprovoked wars. Two, I have the fingerprints on my wound. I have the facts on my fingertips. Siri, ninamu ebitali byange ebitali byangungu. Siri mwangungu kubanga zengendo kusimbule wange mbanke beddemu. Siri mwangungu, siri mwangu. Naye munayo bwe bakuwaana waana balibo tebalabikwa bakuzinga omutayimbwa mu mutwe bakuba n'okuba abo ng'okimanyi owa Bobi Wine alowooza nti Bobi Wine bwafuuka president ntenvuka kunene fe tujja okuba kati beegabira dde emirimu aba Bobi Wine beegabira dde emirimu abo abaana be mulaba ebula emyezi emeka atolooza ekyali kyolutalo mu lweru kyali ki waliwo abasajja babayita batya banubbi naye waliwo tribe eri awo mwenye ruwele wabali wabala ngubanji na chie ni mulimu wabali mwe product abalulu abalulu bata ndiko kwe kabira mayumba kaba dipi mchina mugundi mubivuga niwe kabira bintu tukasa kabinti ya UPC iduliange kakati kwe abana abakulu wazesa let the process let abavuganyana Bobi Wine baveyo na ye not a good unu chirulu kubanga weni
we bwikibanga uno avuganya nange yanzijayo no problem chobala nti omwana Bobi we ni mugezi ye yajayo gundi ye yajayo wa FDC si ye mujayo why he knew that bwajayo omuntu mukalulu gwe we nyini chikudira by the time kulonda bagenda okukulagira nti oliba munalifayi nje ng'abantu obusungu bwabagwamu dda okitegedde nti omusajja ayinza okukwata omukazi n'amufunyisa olubuto naga nti owaayi temumusiba kasita olubuto alulabiridde okusinga ate eyankwana obulungi so mubeeramu gundi nti waziri mosifulu kakati oyinza okwesanga ngomo oli mukalulu akagenda gugovunana kati oluvannyumule mu myaka ebiri omujeko ngamaze okulikonsayiringa n'abantu kyobola nti ono omwana yekweka Bobi yekweka teyalabikayo ngajjayo ono lwaki eri famire yanjuba yanyigira nnyo omusajja oyo sebalusi tenda tali dambi abufuzi bangamba yagenda kone munaku zesteta usi ndine bamugana naye bwakutunulako gwe yaleza Bobi Wine yatema butemi yagenda ngagenze mutonzi yali agenze mutonzi ndine bamugana nawe jide mu bano ha na fifi ingirayo na gwe mureje nakulaba ko gwe yaleza Bobi Wine yatema butemi.